nyabo balamusiza mwebala kanike mutuwa konna era mwebala jimutusake engalo nga bulijjo amannya Mugisha Christopher era ndi wano ne program tuzimbe muzikirize nsoke ntumireko bakilanti bange okusookera ddala abali mu US abali Canada Germany abali mu Saudi Arabia UAE team Qatar Oman ne Jordan wamu n'ensi yonna nebana Uganda abampagidde namu abambuza ebibuuzo mwebala nnyo okutufollowinga kiraga nti mu myaka ng'etaano tuyinza okukyusa Uganda nefuuka ekyo kye twagala buli omu kyandyagadde abeere mwena we buli muna Uganda tusabire nnyo eggwanga lyaffe kubanga tuli mu second lockdown yadde nga ebimu tebyasibiddwa naye essaawa yonna bigenda kusibwa so pulogulaamu y'olwaleero nzize tulabe omuntu alina miliyoni ttaano asootetenkanya n'afunamu ennyumba mu miliyoni z'ettaano ng'okuzimba kokka so katugwa alina ekibuuzo ekyo ansa yonjirina nina miliyoni ttaano nnetaka ttini nenjaga kuzimba nnyumba so kiki kyenkuleetedde olwaleero lwankuleetedde ennyumba bisenge bibiri small room bisenge bibiri ntegeeza master bedroom n'ekyabaana teekako ne sitting room then oteekako ne store wabeerewo n'akasiruumu akatini so meaning that we mamba zina akaruumu akatini bye bisenge bisatu sitting room ne store ennyumba eno mbaze omuntu ng'olina miliyoni zo ttaano miliyoni ttaano mu emitwalo mukaaga badde nsaba yonna atulaba ate ndo agenda mu maaso okwata akakalaamu oba akapenso owandike buli kimu kyegenda okugamba ne ssente zaakyo then tutunulye bajeti yaffe oba omulamwa gwaffe weguli mpozi nekira kankoze omukisa guno mbategeeze nti nga Lucky Construction Company kubanga omulamwa gwaffe twagala tulage nti eggwanga buli munnayuganda asobola okuzimba tutaddewo offer okuva ennaku z'omwezi okuva mu gw'omukaaga guno gwe tulimu okutuuka guno omwaka okuba kubanga buli omuntu agala afuuke landlord oba buli omu abeere n'ennyumba tutaddewo offer oyo yenna yenna ayagala okuzimba tutuukirire tugenda kuba nga tuzimba ennyumba era nga tuzisereka at 80% ku ssente ze tucharginga bulijjo so kiva kitegeeza tubawadde 20% offer buli ajja okuzimba tumucharginga only 80% oba azze okuserekera tumucharginga 80% kiba kitegeeza ennyumba bwe tuba tubadde tukiserekera miliyoni emu emitwalo abiri kati ogenda kuba ng'otuwa miliyoni emu oba emitwalo kinaana tusereke ennyumba tugiteekemu ne siringi so that is 80% so ennyumba nga bwe mbagambye olwaleero tugenda kutunuulira ku bisenge bibiri sitting room eyina n'akaruumu akalala si katini ate si kanene 8x8 ye ruumu eyo eringa reserve so zibeere ruumu ssatu ebeere ne store biki bye neetaga ogizimba nyina miliyoni zange ttaano nagulade ettaka gweomwana ali e Saudi Arabia omwana ali Oman omwana ali e Jordan omwana ali Abu Dhabi Dubai ng'oyagala kuzimbira muzaddewo mayagala nawe obeereko n'akayumba guno omwaka tegwandikulese nga tolina nnyumba gwadde offer tutuukirire nze ne ttiimu yange tujja kuzimba ennyumbayo eterere bulungi egwe bulungi tulabe tutandike n'amatafaali oba kyetuyita bricks twetaaga amatafaali kasanvu buli taffaali ndibaze nti ligenda kuba ligule 2500 oba the trip musanvu buli trip ya mitwalo 2500 zijja kuba zinkolera miliyoni emu mu emitwalo 75 amuge matafaali goga miliyoni emu emitwalo 75 naye mujjukire nti amatafaali gano gasobola okuba nga galeducinga price okusinziira ekitundu kye tugenda ozimba nabagamba current price zino zenkootinga zikootinga okusinziira ku project zenaakakolako beeyi gyembanguzeeko naye buli kitundu kirina price yaakyo abeere Mukono abeere Wakiso price zanjawulo abeere Luweero price zanjawulo so bwe tugenda ku Musenyu santi nja kwetaaga emmotoka nyeeza forward elefu mba neetaaga emmotoka ttaano Musenyu forward njibajja ku mitwalo 24 kiba kitegeeza bwe nkwata emitwalo 24
nekubisamu mirundi enaje mitwalo kyenda mukaaga wala kyenda mukaaga gigate ku milioni emu emitwalo nsanvu mu etaano gere ku seminti njakwetaaga ensawo za seminti ana mu ttaano buli seminti ensawo ana mu ttaano sawa zino seminti ali ku mitwalo ebiri kenda yabaddeku ebiri kanaana ne kati yavuddeyo aliku ebiri kenda ebera emiliyoni emu mu emitwalo asatu mu enkumi ttaano njakwetaaga aggregates oba kyetwandiise amayinja aga quarter inch njakwetaaga emmotoka emu ye mitwalo kumi na mukaaga njakwetaaga embaawo ezinakola njakwetaaga embaawo ezinakola beam embaawo zino njakwetaaga embaawo makumi abiri bulubaawo lwa kanaana ye mitwalo kumi na mukaaga njakwetaaga emitayimbwa egya beam njakwetaaga emitayimbwa kumi n'esatu egya white hove mutayimbwa gwa mitwalo esatu mukakaaga kiba kitegeeza gye mitwalo ana mukaaga mu kanaana njakwetaaga emiti emiti gino gye miti gyengenda okusetingisa gye miti gyengenda okulinnyako so njakwetaaga emiti abiri mu etaano emiti abiri mu etaano buli muti gubalidde enkumi nnya kiba kitegeeza gye mitwalo kumi njakwetaaga ring oba gye tuyita ring esiba ring ne binding njakwetaaga ring njakwetaaga pairs musanvu buli pair ya kenda gye mitwalo mukaaga mu enkumi ssatu njakwetaaga binding wire ono njakwetaaga kilo zisatu zokka buli kilo ya kumi ttaano kiba kitegeeza gwe gulagumu n'ekitundu njakwetaaga emisumaali gino gye gigenda okunnyambako okusetinga ennyumba eno njakwetaaga kilo emu kitundu oba 1.5 inch kilo nnya njakwetaaga kilo ssatu inch ssatu kilo ssatu kilo emu kitundu 1.5 inch neetaaga kilo nnya buli kilo ya kakaaga kiba kitegeeza gye mitwalo ebiri mu enkumi nnya inch ssatu njakwetaaga kilo ssatu ku nkumi ttaano kiba kitegeeza gwe gulagumu n'ekitundu njakwetaaga ekiveera ekigenda okukavalinga omusingi gwange kinandiise DPC njakwetaaga meters kumi meters kumi buli mita ya nkumi nnya oba ssatu bitaano so nze njibalire ku nkumi nnya gibeere emitwalo ena mu toto mbe nga nfunye emitwalo miliyoni ttaano mu emitwalo mukaaga zeneetaaga okuzimba ennyumba eba gye tugambye bisenge bibiri sitting small room ne store okay ennyumba eno gidedicatinga nnyo ku muntu atandika okuzimba okay eyibadde party A kati gw'omupya nkusaba osubscribing naawe omukadde osoyalinga evidiyo eno era ogiwochinge tubeere nga tulina ekyokuyigamu kyetufunyeemu jjamu information ekugasa etakugasa giwe sindika link egenda awalala n'omulala so ogifunamu bagambye ntaddeko offer okuva n'ennaku z'omwezi olwali ennaku z'omwezi munaana ogw'omukaaga mpaka omwaka okuggwako offer gye mpadde ngeragenda nga ninyisa offer ntandise nti ngaba 20% so bw'ojja I calculate your figure at 80% jangu tukuzimbire jangu tuserekere nyumba jangu tukube plaster kubanga twagala buli na Uganda omwaka gugenda okuggwako mukusange mu nju eyiyo tuve mupangisa kubanga local down etutwala ka speed gwanga Museveni alitwala ka speed so nsibu na byabufuzi naye tugezeko twetegerere tulwanyise obwavu nga wetuyiiya so bwe mukwano gwange ayagala okuzimba ng'oli eyo olabi akutamada baakubabadda jamu mulake construction tujja kwenyusa mulake construction tukola ekintu ekiriyo tumanyi kyetukola ate tukikola mu butuufu bwakyo kubanga twakisoma twakikuguka bwayagala okuzimba kalina tutuukirire naba kuzimba kalina ya byuma naba kuzimba ya mitayimbwa ffe ba specialist abakyayinza okuba nga tuzimbampo tuzimbira ku ssente ezalayisi ate nga tubisomye tubimanyi era tubikola so bwomupya subscribinga era nkuwebaza nga wadde kwotuwa kwonna nawe omukadde webale otuwakadde webaleku kubaako kyoyigamu nsubira olina kyoyizeemu bwoba olina kyoyizeemu party B ekomyawo then party A ekomyawo then tujja ne party B roofing twaga tune ku roofing so kati ngenda kutoka nga nkolanga video nga zirina party A ne party B so party A ejja kuba construction
Part B, roofing and ceiling. So, part A, ekomi yao, nga tubaze nti milioni tano zange, zinzi mbile nyumba eyo. So, kusaba mkwano, sharing a video yenu, ero jirabe, so kujigamu. Mbwema te kugasa, jifuwa di ngombra, tuizo kwa afuna mu information. Tukontakting, inamba yange simu, always embira ku video, we sembira. Awa sembira, andara weteke namba ye simu. Wadabuze namba yange simu, tota wana. Gena kufidi ya wasembe la dala, wali namba ya simu. Baka ranyo. Thank you for watching. I love you all. Bye bye. So let's wait for part B that is coming. Thank you so much for watching.